he was emphasizing the role of wananchi. Buli mwaka ekitongole ekikuumaddembe ki Uganda People's Defence Forces kiwummuza abasirikale abawererako ddala okusobozesa okuteekawo omukisa eri abayingira abalala, era nga ne ku mulundi guno kyakuwummuza abasirikale abawerera ddala 148 nga babadde basomesebwa butya bwe bayinza okwetegekera okunnyuka kwabwe nga wetwogerera enteekateeka zonna zikomekkerezeddwa. Natandika amagye gano mu 1981 mu mwezi ogw'omusanvu nga nva ku Mutala, Buwambo, Kigogwa. Kati mu kwogerako n'abamu ku bagenda okuwummuzibwa okuli Kano James Wamala, Kano Godfrey Kayongo n'abalala batunnyonnyodde ezimu ku nsonga ez'abawaliriza okwegatta ku ggye lya NRA ebiseera ebyo era nga bano olutalo olwaleeta emirembe mu ggwanga lino buli omu alutottola lulwe. Kano James Wamala ng'ono ebiseera bye byonna abimazeeko ng'adumira ggye ery'oku ttaka era ng'eddimu lino eryamukwasibwa talyevuma nti obumanyirivu bw'afunye n'ebirungi byatuuseeko byonna abyebaliza gguludde ne nti w'amaanyi nnyo. Kano Wamala agamba nti oluvannyuma lwa kitaawe okusalibwako obulaga abayeekera ba gavumenti ya Kawenkene, ebiseera ebyo kye kimu ku ebyo oboolyawo ebyamuwaliriza ennyo okwegatta ku mugendo gwa President Museveni kale basobole okunnula eggwanga lino mu mikono gy'abakyamu. Bano ne babusala. Ekirungi bambi tebaakutula mu miro. Kati bamusala obulago obwo naddeeka najja nga omusaayi guyiika wano ku ssaati ne tugulaba ne tutya ng'omwana omuto w'omanyi nti ddala ddala muzadde oba musaze olaba musaayi olina okutya. Ono atandika okunyumiza embeera gy'ayiseemu okutuuka wano mwana okwata ne ku ttama ebiseera ebyo ng'ekyokulya okukifuna kyali kyakuwammanta buwammansi ssaako n'entalo zazzaalwana era nga banne bangi baabuwe baalusulamu akaba ne boolekera abantu gye batambuliza emigongo ng'obwato. Ne tukuba ng'ekigendera kyaffe kyagenda kukuba Wandegeya ne Kololo. Kyokka tuba tukuba ne tuluka Wandegeya. Awo emundu yali Kololo gye bayita Cement View. Mu mazima saagadde kulimba emundu yatulemesa Wandegeya. Ono mu bulamu bwe tayinza kwerabira mukulembeze wa ggwanga lino olw'okubakwata ku mukono wamu ne banne we baali mu lutabaalo ebiseera ebyo nti ono yakola eddimu ddene nnyo okulaba nga batuuka ku buwanguzi obw'okununula eggwanga lino ssaako n'okuleeta emirembe nti bannansi kati gye beeyagaliramu. N'obuwembwefu bungi nnyo engeri gyatufuzeemu era gyafuze eggwanga lino okutuuka ku makula geririko essaawa lino. Kano Wamala agamba nti kavuna awummuziddwa ati wakuddayo kale akwatagane n'abantu ba bulijjo era wakwongera nnyo okunyweza enkolagana ye n'abantu bano gy'agenda okuwangalira basobole okukuuma eddembe ssaako n'okukolera awamu. Waawo nfunye obukulu ngenze military police nga the first twice military police of Uganda. Naye nga appointment zengenzeeko nyingi. Kama makomanda anasikia sitwe namna ipo anajibu anapatia